Naye ngenda okubalaba ng'ekutuuka okunyuka mwenna mwenna nga mutambula muddayo, abayise ku mazzi, abayise emmotoka ennene tuziraba zikola ki, zitambula zigenda. Kale nja kibaddamu wali, naye meya si kituufu. Abaana tubalina naffe abasomye, naye mutuwayo bana bataano babeere nga naffe abaana baffe aba town council, Mama Firida, abaana tubalina abasobola okukola, abasoma tebaliiyo. Naye amanye nti omwana agenda atambulireko mu tawuni y'Empunge ng'ayambadde uniform ya National Water, naye ayogere ku luzungu nga wa National Water, afune ku musaala gwa National Water, naffe emmotoka egende. Naye nga katunagira nga emmotoka zitambula nga zikola nga zigenda, nga ffe tusigala tukowa. N'olwensonga eyo sikikwogedde bulungi, naye nkyetaaga era nja kiddamu nkibagamba. Emotoka esoma ya mwami Baala agenze toyana mwami Bugaba kukoze kyagenze tuli batugambye nti no wafukutuseko yima tukwaniriza, naye nabadde ehoyima, nabadde ehoyima nga tugenze okunoonyereza ku mafuta, kuba akakiiko keriko kanoonyereza ku mafuta. Twasanzeyo abantu bana. Omubaka palimenti bamuyita Nyakato Asinansi, yakiikiriraho yima okumanye muntu. Basanzeyo abantu babadde mwenda abatali behoyima. Nasooka kyate bano bakola ki wano? Nyakato Asinansi nabasooka ate kati badde bakoleko, kwabaddeko Muwanga, kwabaddeko Muwanga, kwabaddeko Mukasa, kwabaddeko Wagwire na Anyalo. Ate bano bakola ki bano? Nze namuze bano kati eno project ya ggwanga lyonna. Nawe kale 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 nalyoka kaka tetufawo, tetujja tuukawo, tetujja, wabula tujja kukola ki? Tujja kusala okusala empolopinge, naye nga tuli basanyufu nnyo. Twabadde ehoyima mu mafuta. Mukwano gwange ennyo bamuyita Asinansi Nyakato, yakiikirira disitulikiti y'ehoyima. Ne twatuuseeyo ne twekalakaasa ne tugamba mutwe ku bakozi abakola mu ssundiro ly'amafuta lino, ne bazijjayo empapula. Asinansi n'atunulamu mwannyinaze n'adamu, mwabaddemu abantu mwenda nga si beehoyima, si Banyolo. Nagamba ate bano baagala kiwano, nga mulimu Kibuuka, mulimu Wabwire n'abalala n'abalala. Kyenva mbuza ebbali nemuga nti aa lino kkolero lya gavumenti, abantu bonna balina okukola ki? Naye ng'abasigadde ekikumi n'omusobyo beeri nga nange nsaba lwaki bwe tunaaba tuzze tubeeremuko n'ab'ekisoga n'ab'ekatosi nga ofiisi zino bazikoze eki bazituddemu. Bannange, awo nsabye bubi, naye nga mu byonna tojja kubeebaza. Ekyamazima nze nannyini mazzi. Ate nakambabuulire, okumanya gombolola y'Empunga enzibu, naye erimu ebyobugagga. Mwenga bwe mugirowooza nga muli ekisoka nti njavu nnyo, amazzi gasooka kufuna Kyazi ne waba nga wafunda, ne bagenda ne bagafuna enkamwanyi Mpunge, era nga waki wafunda, kwe kugenda ne bagafuna Essungwe obujja era mu gombolola y'Empunga. Erinnya Namyalo Frida Muwanga, omukyala akalakasa Empunge. Kino ekisanja ekyamazima kya mukaaga, naye nebaza maneja olwaleero atuula Essungu. Navaayo nga mugambye nti tuwa emirimu, yatuyita ab'Empunge. Bananga, omwana oli atuwa ekitiibwa era akimanyi nti ab'Empunge ffe bamaama b'amazzi. N'atulambuza buli kamu, n'atusomesa buli nsonga. Ffe tugenza otuuka eri tetulina namaddu. Ssebo, nkweyanziza olw'embeera eyo. Wankubidde kasimu, wawulidde eddoboozi lyabadde ddungi nnyo, ngaoyinza n'obutakkiriza nti lyange. Ekyamazima tuba Empunga okufunamu nga mukulu Kiyaga bwagambye, nze nina kugonda gy'oli, naye nga bwakugambye olinnyeko eri nsobole ofuna abantu bange kyebakola ki kyebeetaaga. Naye nga nina akantu kenjagala nve wano nga nkogeddeko. Kyekyamazima waliwo amawulire agayita olw'erinnya Katosi, nga bagamba mukyala Frida natunda amazzi nengajja Empunge oba Katosi neŋŋenda ngaguzaani, simanyi nakumanya, naye nga kyekintu kyatambula. Naye nga bwe mumanyi kyali mu campaigns, nga mutuufu tolina bw'okyejjako. Naye nsaba okutegeeza abantu bano abali wano bazeeyo amawulire nti mukyala Frida situndanga mazzi, wabula nga bwe mumanyi omwana omuwala bw'azaalwa ku kyalo Ngogwe ne bamutuuma erinnya Namyalo, ekyamazima ne bw'aba agenda bweru kuba kyeyo asigala yaani Namyalo. Kati mu butuufu bajja okunoonya amazzi nga bamanyi bajja gafuna katosi, era ne batuumirawo omwana ki mu lwaleero ekitakyasobola kukyuka, omwana ajja kusigala omuwala nga ye Namyalo, era tutambulire awo. Ekirungi tujja kuba tukoze eki, naye nnyumiddwa nnyo Honorable gye tubadde mu boardroom bw'oyogedde ku nsonga eyo nti ekyamazima amazzi gali mpungu, era ne wabaawo omukulu ayogedde nti n'emisolo egigenda okuva mu wota wali gigenda kuddawa. Ekyamazima tuli baga Nkimanyi bulungi oyinza okuba nga eno gavumenti si gyokkiririzaamu, naye gavumenti erina pulojekiti eziri mu kkubo ezeetaaga omubaka nga teyeetaaga kumanya kibiina mwava. Era nakikugambako olulala, ne bwe kinaba kyetaagisa kulinnya kigere mu State House, awo ne banaaba banaakulaba si bulungi, naye nga kyekiyinza okuyamba ekitundu kino okufuna service, please kola ekyo. At least bakulabeko ekisanja kimu, naye obeere wambu aludde naye n'ebigobero tekijja kukugasa obutalinnya kigere mu State House nga yeri omugaati gw'oleetera abantu b'ekitundu mw'okiikirira. So mu kino ekyosoose nakyo nkwebaziza nnyo, because abalala batuuka eyo balaba project nga za gavumenti, baagala zirinnya bulinnyi ku ttaka kuzirinnyirira, but at least onkoze bulungi. Sijja kwagala nnyo genda mu details za byabufuzi olw'ensonga bano bannaffe bayinginiya, ate eyo tebagendayo, ate tuba tubatadde mu mbeera enzibu singa tutandika okudda mu side ey'ebyobufuzi. Naye bwe tunaaba tuyise olukiiko okwanalayizinga nga byabufuzi bo tebaliiwo, awo nange nja kusuula ennanga. Naye okulonsenga eyo tubawe akaseera akalungi tulina kutayingizaamu nnyo byabufuzi, amazzi gaffe gajje gatambule, abantu baffe bagaganyulwe. Ffe Abaganda tugamba nti akuwa gwokola ki gwowa. Nange njagala nteekeyo omugongo nga maama wange Firiida empunge naye ali ki bulungi. Kakati ebyo byonna tubyogera, waliwo olutalo wakati w'eriiso n'okutu ng'ennyonyi eyise mu bbanga. Liiso n'agamba nti nze ndi wakabi, nze ennyonyi, nze nti okutu nti nedda, maze kuwulira nnyonyi eyo n'osooka otegeera nti waliyo ennyonyi. Keeriiso nti si bakiraba, naawe obadde totegeera kkala yaayo. Ne bakayana ani asinga, ani asinga. Baali bakayana nga ye bwongo ali wali. Bwongo n'agamba nti mwenna mukayana, naye nga nze nasazeewo obutakola, kumwe tewali akola. Nti obwongo ne busalawo okwesiba, kaabe eriiso kaabe kutu, tewali akola ki. Kakati ebbibiro lye twogerako liri mpunge. Senga chairperson w'empunga agamba nti wano temusala, ne wano amazzi temugakola ki, tetugafuna. Nyabo chairperson w'empunga, bano bonna boogedde, ono gayitawo buyisi bubwe, oli gagenda bugenzi, naye bw'ayogedde nga gw'osirise neŋŋamba okusembyayo njagala kabe kakodyo. Gabeera naki nakala ne bwe mulaba nga tulina eyo gulu, temulowooza nti no ffe tuli ba FDC. Ekituufu tetuli ba FDC, naye nga sigambye nti no tuli ba NRM, naye ffe tukola mirimu gya gavumenti, mukitegeera. Ekirungi People Power teriiwo, naye nene teyaliiyo, si kyekyo? Naye ne bwe najja nabo tujja gabawa baganywe, kubanga bo tegalina ki olwa People Power, FDC, ga amazzi gasigala nga mazzi, oba olina okukola ki, oba olina okuganywa. Kati naffe tuba tulina okugawa buli omu, so yeyo project yaffe. Thank you.